Yenze hasif sechunga eranga nolwa lironga wina kutegezeza kumikutu ejenja ulonti tujabane Sam Buchanan ngono nsenkulu wa chairman wa Buchanan Investment abani bamuita chair bamukaza ko era chair jakuba atunyonyole ensonga ezi guys tambude era kamwanirize yakubuze ko tubenga tutandika chair nkwaniriza ku STV utukide mu budde eranga basenkulu babera buza kupatula tubenga tutandika sebo abatulaba ku STV mwe namba ramusiza nainga nsoka okusasira abantu abafunye obuvune mu bomu za watu se unakulegulo mu Kampala nga zivudde ku butujju ate neyongera okusasirira abantu baffe abafiiriddwa ka abantu baabwe kibi nnyo ate kitalo ddala kubiri embeera sije twandibadde mu Uganda onakulwa leero naye kyabaddewo mugume ne mukama yongera bagumya abavudde mu bulamu bw'ensi eno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kale cheya tugenda batutandikira olwakadde emboozi yo mpanvu emboozi yo erimu ebyokuyiga biyitirivu chairman Buchanan nga tanafuna erya cheya emboozi ye etandikira wa Emboozi yange tani. Ya kalenza akatoka li. Akalenza akatoka kakazalibwa. Akalenza akatonga katandise okutegeera. Akalenza akatonga katandise okutegeera. Akatandise okutegeera katandikira ku myaka emeka. Kisinzira gwe watandikira okutegeera. Natandika okutegeera. Nga nyine emyaka nga 10. Mu 8. Kwa tuwe tufude mutaro wa 79. Nevyo natuwa habila babomu. Ziba itanga sabasabu ulira vintu kukuita konga biringa nyonyogiru kulianga vibu watu se. Katimbele yu. Nituduka tugena mchalo. Ngabali fuji. Awena tegi ranti ukuduka jekulashi. Nenga ate mkuduka. Fabazade watu gatu gini. Nenga ineje tulakati tukulashi. Temumanyiyo. Tuka vudus. Owulira iyimbira teyali nyangu n'akatono nga bw'olabye jjo bombu ya bwatuse mu Kampala abantu badde badduka kiwalazima tebamanyi gye bakola ki gye balaga mweyo process tosobola na kujjukira nti omwana wo abadde wanoogendeyo omunone so awo nentandika okulaba ensinga bw'ekola ki nga bw'etambula then bwe gyatuuka mu myaka gye 83 Mzei wange yaino umotoka ubiri. Nga bukola special. Nga bu ye iza mkwa ya drive. Umutu kwenye babunyaga. Kwe bisele vyo. Aka mutu kabaka guanga kwenye baka tuwala. Nga batuwala butuwazi. Nga bulishimu batuwala butuwazi. Kani nusigira ku zero. Kari ingeri jari mubaka wa UPM. Nga bantu ba bamumanyi. Hali msivyo nuruwagi ina monsiku. Omusaji ya sigara nga target. Ngalinga muyekira kati. Ngalinga muyekira. So neba mkwada neba mkuba waluochi ya mani yawe mengu wa mwitanga mnyankindi. Iya kula odeyo. Aba yusi nibajia baku bo omusaji ya kataba muti. Urubulambu chuka. Urunaduka. Urubulambu chuka. Kari mzee itariu, abantu baino kubeira mu, baino kulia, nyine miaka 13, abakazi tofuruma bufuruma bakurepinga, kati nga mama basigala mu nyumba. Nenda bangenda kufira mu nyumba ne banyina za kantandika okukola. Olutandika okukola. Hii, olutandika okukola, nyingira mu kisenyi. Mu mbeera ey'olutalo, mu mbeera ey'akazigizigo obunkenke, gwe n'ogamba zikanyingira ntandika okuyiya ekikumi. Oba nfiira mu kkubo nfiireyo. Naye maama yena mukyala bamuyita Maria mukwano gwe mu kisenyi ng'asiika amandaazi. Maama ng'amugamba naye ng'osiika lwaki tosiika mangi? Nange n'ompangako. Nenguza nenu nentunda kati mama bwenda basechwalinze ka contract akamandazi nimuga mama gutumenye kagateeka wano ku mulyango waka nzikanga tambuzenga gajja kugwangawo mama
olonga totide bilijolaga anti kakati erabo onoti anga tojja kulya nga ne baganda obajja kulya wachi nzomu mfe ne banabara basobola okusurvivinga so ne nkola ki ne ntandika obulamu mu mbeera eyo ne ate bwe natandika okutunda amandaazi sakira bamunga ekive kwaba batusekereranga okulaba nga yali omwana wa omwami ateka kata azze mandaazi azze kutunda mandaazi kati mbeera nekola ki naye ate nze ekyo sakitunuulira nnyo kubanga upbringing eno naye mataringa mukutukuza bazadde bange bandaga nti nze n'abalala bonna twenkana tewali otozanya ne bali tozanya ne bali tukwata mutaka ebyo byaliwo era ne mumakaga nga olunaku lwaleero ebyo tebiriiwo ne kuba neibba bange so abaana bange bainteractinga n'abantu abalala bonna ku lwaki ekiseera kyonna ensi ekyuka so nze saakirabamu ng'ekintu ekinzitoweredde okuvamu eri embeera ate okuddamu eno wabula nalabanga azifu yembeera gye nalimu kuba yengeri gye bakukuzamu so saawuliramu buzibu era kyanyamba nnyo amandaazi otandise ogatunda olwo oyingidde bizinesi otandise okukwata ku ssente bitambula bitya olwo gye bayita kati bagiyita ani sente bali ku dembe market mawino bagiyita ngu wino market ebiseera ebyo yonna n'ettaka lyayo lyabeeranga lya bulaak lyonna esoil gy'olinnyako ate nga lulinga lutobazi kati twatambuliranga mu bintu biringa mazzi esirabanga owino nga yali yasetolinga nga ki begondagonda kati bwovaawo mengo kisenyi n'okkirira kuba ffe twali mengo kisenyi awo kati bwova mengo kisenyi n'okkirira n'ogenda n'oyita ku mbuzi ewakiggundu n'olyoka oyingira mu wino awo wayingiranga awasooka wabeeranga wabatunda amanda awaddawo nga wabeerawo abatunda ennyaanya te n'abaddawo doodo butungulu kibijanjaalo matooke matooke then ovayo n'odda mu ngoye awo engoye wali wakwatagana ne nakivubu kati eyo nno saatuukanga nayo mangu nakwatanga amandaazi mba naakayingira wano kubana nze namanyi okukola obulangu natuukangayo ne mbakola ki ne mbabugumya nga bampa n'erinnya lya kayibanda era kyebadekazaako linnya bakazaako erya kayibanda olwokuba baali bawulira mulwanda eyo waabeeranga omusajja bamuyitanga kayibanda eyasooka okufuga lwana kati nze nga bwe ntuuka awo mbakoleramu ka animation yawo ne nkuba obulango bwange erindaazibakoleramu katemba ino we balya erindaazi eddene eriwooma bannaye nalisiikidde ku mwezi abantu nga baseka okitegeera naye mu kuseka okwono nga bwalya ngenda okuyo balya ekibbo nga kiggwereddewo awo wennyini we mbadde naye nga ne bali baneiba abalala abandaba nabo banneetaaga ŋŋende wali nabo baagala ogenda obasanyuseemu mbasanyuseemu gwe ngaekibbo oteze ngaekibbo nteze eye bizinesi bwe nagitandika so neŋŋenda nga nkuguka era nali ndowooza nja kugenda mu maaso n'eyo bizinesi kati bwe mmala eyo bwe ntuusa ekibbe waka maama ne mumuweza ssente oba yaŋŋambye bw'oba okomawo gula obuwunga gula biki nze lwabiteekangaawo ne nziruka ne ŋŋenda wa neŋŋenda ku ssomero ebiseera nasuubiranga nakibo primary school wakeeranga kkola oba wakolanga luvannyuma nakeeranga kkola ate bwe mva ku ssomero ne nzirayo ne nkola oddayo n'okola kati oluusi nga nkeeza amandaazi oluusi nga nkeera ate ku loole zireese amatooka okutikkula kati bwe tutikkula omusaala gwabeeranga myera ekibula ku nkota kubeerako ebyera gye bagyeeko ebiri ebiri gino esatu teri nkota eva mu kyalo nnamba n'ogifuna nga nnamba nga tevuddeeko minwe eno waggulu ojjayo ng'esatu eno wansi n'ojjayo ng'esatu gy'eminwe mukaaga kati ogenda okulaba loole nga mugyemu ensawo nga ttaano zammwe ngaotwala yeka watuteeyo n'ezamandaazi owulira watuteeyeza emyera watuteeyeza amandaazi nga famire ekola ki ng'etambula kati abaali bansekerera ng'ate osanga embeera yaabwe yo si ki sinungi so si kirungi kusekerera muntu nti olw'okuba alina kyakola ate si kirungi kunyooma mulimu kuba ono gumuliisa ekisse abantu leero lwakuba nti tebalowooza ku ki kukuwa kitiibwa mirimu teri mulimu mubi ku nsi ya katonda kuno teri mulimu mubi
Diru mulimo. Nego mulimo. Uba atademu obongo. Waluo mirimo jona jivane diru. Jivane diru. Eche ya. Nga tulaba business ezenja ulongo gamba kati mumaulire gange gano nina mudiru chi mugundi chino nina mudiru chi zenga njagala kuba nga ba cheya embera nji kwasaganya nga bo no goina kwezima mpola mpola bubangu li mfield ya maulire ne kati nga STV yinzo kola deal ne government institutions ochitegeera ira ne funo mulimu ne bangina contract singa chikumi ibati ngina maso Ebekuzo. You see deal. Kadiru je daraju ya garisi ngao. Cheya kusonga ya engeri jo tunyumiza mu lugendo lo jo tambulide kaiwanda wa fe avudde wa atandise kati aze ya te kusomero akasenta akafunya alabirira abantu omuntu yandi tudao na agama anti waliwe emirimu egitamalanga wetaaga okuba nti oyongeramu oba ng'ofuna kino gwe nga investor wetwogerera kati otadde busente ebintu ebyenjawulo osinziira ku ki ku mulimu ng'onooteekamu ssente buli kimu olina nze kyendaba abantu bandiddukidde kulowooza mirimu nti nkole guno nkole guli nkole guli omuntu andisaanidde osooka olowooze nzaani kwanza wetandikira kongagwe kiki mu mutima kyempulira njagala okukola era kyennaabeerako kubanga omulimu guno bobeera mukazi gubeera nga musajja gw'ofumbiddwa bobeera musajja gubeera nga mukazi gw'okoze eki gw'owasizza olina okwasa omukazi omulungi naye gwe weenyumirizaamu ng'oyinza okwasa omukazi nze ne ndaba nti mubi Nenga kuunze mulungi. Nga kugwe mulungi nnyo ebyensusso. Owulira. N'olwekyo naye bwegikola ki? Bwegiba. Bwegiba. Kaakati bw'ofuna omulimu gwo gwe weewulira muntu eyagala gukola. Gubeereko, gufokasingeko, gwagale, guyoyote, guzimbe. Nenga tageti oyagala gujja mu birungi. Era ojja tuuka gy'okola ki? Gy'olaga. N'ekiwa obudde. Tulowooza nti njagala kubeera pairoti ne bukya ku makyanga otudde mu nnyonyi olwokuba gwewaka eddo yala kubeera pairoti nedda era olina kusooka kuyitamu eyo purosesi ya kusoma egyo emyaka gyonna n'olinda n'osoma n'okulako fly test biki era n'obeera mugumiikiriza until you become a pilot aye tobeera senior pilot at the same time ojja kusitandika nga junior pilot ogene paka twesettingira deadline chair nogamba nti njagala kukola kino mu myaka etaano benga nfunye kino njagala kukola kino mu myaka etaano benga nfunye kino but we are disappointed tukite buti oba tu restructuring buto olina ku restructuring buto n'olaba wawo obuzibu nti tetutegeera tuyina kukola tutya naye omuntu enomo person olina okwekolera accountability embalirirayo is target zo ze wasettinga naye on a daily basis nobala achievements ku goro zo zo badoina ku bigenderwa yo badoina go settinze target ki mboji settinze kiki kye wachivinze lero kiki ekibuzeemu ekibuzeemu no kyongeramu so that you reach your goal ne fete twe accountability go rugama nti nze njagala kubeera okay njagala kutunda matoke tukoze research tukoze eki nodduka lorezize enkota ya meka mitwalo 10 penkota 10 noleta wano ebuziga noziteekawo zijja kwengererawo buzibe nga teryaguze lwaki tewakoze research sibyobaddeko toyina mulamwa gutandikirako gurukwanja nageza ake bya matoke ne birema byalema bitya ngabalala bazimbi amayumba mu matoke owulire so ekiremesa abantu kutegeera business agitandisa atya era bugumikiriza ki bwagiyinamu era okunonyereza kwakoze kutuuka wa kweyo business ye mutima gwe ajagala atya kwobwe oyagala business era ogikubira akalango nga wakola anga. Kumandazi wali. Zabandazi safu na umu zivuga ngondira. Saga, saru wangana guo. Wawo busi wina gena angane busi sister wangu. Nga na wabu nyumirwa.
Uli ya na inga ate po ugele kula magaga ingawe doga nenda nise kutunda gawe. Ususu vye mkakano utambu demu kusonga ya mandazo jivudeko utambu demu kusonga ya matoke jivudeko nze gula ba nasubula kone sigala kati urungena newa promotioni ntuka mchikubo nsanga yomai mamu itanga muonge Mwonge ururoku banga ebisera byolutale sigala twamuguranga mu kikubo ningera wabula bamuleta abamusimbolinze wabula ari kutunzi ninga si kati nintandiko kubira we wa mwonge ngibisera byange byuganti ndi free bit at home nanziru kanzira wa mu kikubo ngamuyambako kati yali anjagala kuba namugula ko sigala ne muteeka waka ekaba abantu nebabiranga bagulira ku munyumba kati muonga wate bwe yanjagale nnyo ngandyawo ne wajja wata abasirikale waliwo meje omweri nyandira bidde yali nga ye supplier yali managing canteen ya Bulange bagitanga batibisiri ibyo kati yao Bulange weri we wali stores zabo kati yo meja nganzigire sigala wa abasirikali yali awandise ko Uganda Army and Air Forces UAF Rexi ngakupakiti ka stamp we kali ku sportsman ka stamp kakola chi kwekali kati nembanga nkala kata ku paketi kuno mpola nga mpisaka kajirita kuleweke endereza na nkala kata kali akanamba ka UAF ne kakola chi nikavako kubawe wakwata ngo tundali sigala wa basirikale iyo problem bakubuza jomuje tengo limu buzibu wa amanyi kati nga tunzo sura nga tukala kata ni tupakinga box kati wetumala tena tumusubuza ku beye nene na tusubuza busubuza ani nitaniko kufuna percentage ki mu bulgendo olo le twakatambula ko tonyomye milimo kiche kisiba abavubuka mbwavu abensangize tibagala kola abavubuka tibagala kola they don't want to work baga bobalowoza olukuba bandabye rero tibamanye nti natunda ko na mandazi nuko wala mvuga Lexus naye agala ajivuge tebagala ku struggling na kola eri process je tuisemu tebagala tebagala bubagala kutukira ku kiwedde awe wali obuzibu ningo kola it's a process okula kula na is a process boba yala ku jumping eyo process tuinza kutuka jolaga you cannot lina balu tosobola kuva mu P1 no tuwa bigezo bya P7 you become a failure. Tuinza kuva mu P7 no tuna senior 6. Waliwe mitendera jo ino kuita. Yero funa 0. Chechi munera ebyenkula akulana. Tosobola gama mutokoze. Atoya garagaga wala. Oyara kufana na nganzo, oyara kufana na nga SK Mbuga, oyara kufana na ngani. Tibisubuka. Eyo process. Lugendo. Okutuka juu kula chi jagala ugeni it's a journey tosobola kufuna rubuto on match azo yagala nyo mwana numchayo na gama mfunyo rubuto no gama mujie mu mwagala rukote gedentiji tibiji yo jina ba miezi mwenda aha so it's a process bobo yagala gagga wala kiriza kakana nonya cho yagala okola focus on that oja kutuka jolaga financial discipline ofunye kunsimbi wakati mumbera anti mwali nako kunsimbi nsimbi nezigwawe motoka ezali ziliwe ezirabira family ga ababine bazitwala otandise okukola kunsimbi entonotono ovudde mandazi ogenze ko matoke ogenze kusigara financial discipline eno iri etya mu bavubuka bensangi zino nga wegerageranya ku samu yali ebiseere ebyo munaye abavubuka benaku zino tebena financial discipline kubanga beteka mu ekintu mbu bajoga fedda tetwa jogaga ufuna kaseti nogula ku jini za kabi
No vimba vimba muko nawe. Baya kuzi da oda ya gala mweti. Mwulila, mweti wa mitwala avili. Mitwala kumi, kapi tocho konywa mweti wa mitwala avili. Etwala hanti wawe sulisenyo. Evi ntuwa bilaba bulala. Obuzi mwubatu yina mu Uganda. Siwa kubanti wali bya kola. Tunonyeze emirimo cheya. Nedda, temwaji nonya. Lwaki munonye emirimo? Iranga tugamba munaye otunulira Uganda. Tewali muntu animba mbwa anonyeze emirimo nejibula. Obolozo nonyeze emirimo nejibula. Nze nga bwendi bwenyamba de bwendi. Chenjo kola nyinzo kujjake koti nenkofira. Owulira? Ninyambala boots. Nyinzo kusibali ko wino naye nkomo nyine mitwalo jange 5 ku mukaga. Obate tumanyi miri omulimo kyeki nga kyeki tutawanya. Bana Uganda tebamanyi mulimo kyeki nga bw'oyogedde. Kituufu. Lwansonga nti tebasooka kunoonyereza ki kye baagala kukola. We natandikidde nti bw'oba olina omulimu gw'okola gubeereko gulabe ng'omwana, gulabe ng'omukyala, gulabe nga part of you. Gwagale, guzimbe. Gubere kuguyoyo te, rujutu kajokola chi. Nebo onobera anga otagala. Lino mvuze kagali, jo ni kuboda, atenja ya kufuga moto, katemvude kumoto kane. Oja kutagala, ubulambo vira ongo kola chi. So nga tewali chintu chimucho zimbye, kibere one direction, otukeji olaga. Chishu chukeji, chibuziza wabubu kemirimu. Nenga ato, oyinzo kwambala, boots, noye genda mwawino wali. No yamba lango li smart. Nebu liya ingi lo gule vinu mugamba hawa yusa. Mayu nsa kukwatira kuku vintu vyo. Na gamba sende mmeka. Hano mugamba zono sima zono okorachi. Zono mpa. To mugamba antinyala mtu waro inzo muka angana duka. Ngurusa wadai na bili. Kuchia si mkwatira kuku vintu vyo. Kumeo mteke mmotoka. Hakuwe tipu watana. Wa mtu waro. Ugeno kurangi. Uinu mkaga mchi. Jiwebu zibide. Choko sivyo strategy mtu wali. Hale mkubisi tuokoze mune exercise. Na eche ya, kusonge yu joyo gedeku. Tutunuli dolu gendo lulu. Sofali tu waka tambu lako. Obwesi guwa obugumi ikiriza. Insanji zino tetubili na faba obubuka. Atenga, oboli yao tuandiroze zanti. Business yo noku jii imiriza au. Yeta agebi yu ntuibili. Na eche chisingu obukulu. Obwesi guwa obovu manjirifu. Nze nandi agadde omuntu abeere n'obwesigwa okusinga obumanyirivu. Oyinza okubeera n'obumanyirivu bune butakuyamba. Nze ndi professional gundi. Tebiyamba. Kyekivula abanyi nnyo abayina abasomye nnyo. Nga basiba banoonya mirimu naye nga teri agibawa. Lwaki? Abantu tebaagala abantu batali beesigwa. Nze labo towampisa sawa satu. Mbadde wano sawa mmeka. Zigenzo wera bili chitundu. Na nduse, ndike kere wa. So ncha, ilabu ononeta gojaga awe msajja mwesimbu. Ilu ujakulachi, ujakumpita kushoyo. Abantu basani debabere, besimbu. Basani debabere, besigwa. Basani dokuma, the cleanness. Mumitima munda. Obuntu. Obuntu bulamu. Abantu basani dobuku uma. Kwa watu kumye buntu bulamu. You can get nowhere. Nebo boy ina sente meka. Ulicha sawa kuola. Te wali. Na mantu wakusonga moru garu. Iye mbele na yosi nunji. Akubwa kasinu tiangu enda kola gara ne hasifu. Ha. Mantu waduka budusi. Mshitegira. So mumbele tuetaga. Okubera abesimbu. Na dare nyumi tubia sente. Echo kikutuusa wala omuntu ayinza okuleetera business nagamba ojira ogiraaninga. Ngobade tolina kapito. But because you have kept a good record, omuntu nakulaba nakujja mune nagamba abeera mu dduuka. Niyo obuzibu obuliwo kati. Abantu b'ennaku zino omuga atuulako wano. Mu dduuka lyo mwennyini mwayagala okujja eririye. Atandika kwebuzaabuza. Bannayuganda. Biganye ate gulo. Ngulira muduka lyo mwenyine mu business yo mwayagalo jeyi era yingira mu yakibaze dda
Ataba manye olifala ngenjo gira enda kuzi. Aha. Kwa utamitaja bitegera. Katigwe na njini mayo, tunulamboto geno kulawi mintunga. Nunga nesi bitegera, ngati ripoti yonu yampa deni, nga kugoba. So ofulumato inache wezimbide. So nga ate, yandi bade wali kogo omulimu. Nofuna experience. Engeri je babikola. Notereko musala gu. Ogenda okulaba over time, ngukuzi ichi. Ngugaseo nawe ngeno business ogitegedde nga bwetambula omusala ogutereka bulungi kwano wali olya ngatosula ne moyo business kuga trainers sendezo spending kati mumala nokola ki ocha notandika business iyo bato gagawadde obo gagawadde ocha limulabi bulungi owa STV first show tulimu segment ya CEO Wednesday oba senkulu utubachaliza ni wala wikanti batu wa kulugendo wawe na bichibi batake doku la wikanti tu igamu mulugendo wawe tuli kulugendo ulwa chairman Sam Buchanan ngone chairman wa esenkulu wa Buchanan Investments ageza kwa kula wikanti atunyo nyola tuwa ya wayamuzi na yuwano kululo na angi kula wikanti tumanyabiche bigina maso kusaidia ili yebien simbi kusaidia yoku banti tukulakulana tugenda batu komao nenga tukomao tugenda kutandikira kunyonyie soka okulabikanti afulume gwanga lino nadiru afu nechirozo chogamanti ya akamve mubino biende muta andika weche baita Buchanan Investment. Program The First Show echagi na maso mzeha Sifu Sechunga tukomao. STV program bajita The First Show akanyumi luke tulimu ka CEO Wednesday. Tuwagenzo okulabikanti tuumulamu gwe mgenyu wafe. Guyaka tuwe gatako tuwagenzo okulabikanti tuumulamu tuwabade tuugera kukulabikanti tuugera kunsonga zokuwe kula kula nyinsonga zokuwe zimba bichibi oteke doktu nulira obwe simbo obugumi ikiriza mazima okubeera omukozi n'okubeera omuyiha obomu jagu jagu okwagala kyokola kikulu nnyo atenga chia kutegezeza nti teri mulimu mubi tuli n'omwami Sam Buchanan ngena isenkulu wa Buchanan Investment abanji gwe bakazaako erya chair era bawulira chair ze chair wali kubira chair yogera ne chair olobote gira kutegeza tubogera ku Sam Buchanan chairman owa Buchanan Investments twagezo kumulamu atwade tuli kumbozi okulabika nti la financial discipline impisa ku sente okubanti abavubuka tufuna sente ne twaba nabugumikiriza no yagalo zikola mu byo yagala nota zibalirira nota bana gol gwengo mulimo buyingira buyingizi tosose kugubala kale zeze nsonga ze tuli mukulabika nti tuwayama tugenda kutandikira kunyonyi yeso kachea inyonye soka business wise flight ya soka ya business yali etya flight yange soka ya business yali Kongo mwezo kumbuza te Kongo aduka yote era chengendo kuvuza ti ate kati Kongo ogenze yo tyolo inyonye yange ya business ya soka yali Kongo nali Kongo eyo nga njiriba Uchangwe Kongo lwa akakuwa. Ngo mkutu agenze katika bila ya ajikute. Nye mbele Kongo. Nye wajia barasha. Baine nyonyiza abubili za Antinov. 32 ne Antinov 18. Na ya barasha abu, ngatebaina lulimi lulala. Duba manyi. Okujako lulimi lwabo wichi. Olurasha. Olurasha. Kati. Ne nze omukisa olokuba nakulanga ndi mujagu jagu na yiya ne mpanga nsobola okuliro olimirwe bangamba ane nsobola okuba nga nsobola okuvuunula ngolwasha lwe boogera nsobola odduwulira owulira ate ne mpanga nsobola okuvuunulira okuvuunulira bana abakongo n'abalala sewo kati nyonyi tuzikuwadde gobera senkulu wazo tulimusebe bina namana Olotani soba senkulu. Olotani soba senkulu. Gana hewe fude mu jagu jagu. Kumanya no kubanga bantu nudeko ni bala banti ndi mwesigwa. Ati ndi mwesimu. Hiyo hini wazimba. Tutani so lugendo wenye. Nila masiga wali maru wazanti nazigula zaagi. Kwa teka kona amajia. Hey. Tutani so lugendo wenye nyi tuvude mu mbeda yokula bikanti. Tutambuli dedalo kuveno wansi. Gwali mukulaba STV tuli mukulne Sam Buchanan ono esenkulu oba chairman
wa Buchanan and Investments atunyonyola olugendo lolokukula kulana olugendo le watu sejenvu de we nenga mujenvu de won tuli mukulabika anti twebuza mabibuzo byenjawulo tubenga tuigamwe ebintu ebyenjawulo hasso ngenjogera enaku zinobweri struggle ngenjogera enaku zinobweri byonabise taina chatalabye taina chatakoze bulichimachu koze nenge chimukumi de mu business chimukumi okubanti ayino obwesigwa okwekubanti mukozi ayagala chakola mugumikiriza alina focus alina plan alina vision ebintu byetutalina enaku zinabavubuka alina financial discipline empisa ku sente tezimubugumya tazirina mukatengo ngenjogera enaku zinobweri tuli ku lugendo lwenyonyi ogenze Kongo abarashya bazze govuno basa zao nenyo nyibazikuwe olwa bakongo n'abantu abenjalo baloza samu yaguze nyonyi fuse mugaga bakongo batandiso kunyimbira era yo kivura banze mikwano janga basinga oba pipa ya shoje pipa ya shoje with bakongo oluswahili obedda nkulira olufuwa budinda olwe kongo eyo eneringala mumanyi nemimi na igaye nimenga bireze yeah, so ntani sokuvange goma nga ngenda Kindu, Bafasende, Iziro, Nyapu, Kisangani, Loja, Benadibele. Mpake yu nengkula yu nchisawe chenyonyi. Landing field, airfield ya. Mpaka kati HR yu. HR yu. Na hira experience te yari nunje nyonye zuzari nkade nyo. Uba bari bazikola mu 1950s. Nenge era size nyonyi nga zine zitutwale Dubai. Nga za cargo nenga temuli katebe naka. Ngo butebe bwosanga mbulinga buna. Uba mukaga. Obulinga buno bubera mu jefanga zino roleza amaji. Nga bwe bubera mu. Era nga bututula ko teri kwesi bamusipi. Lina kuba stede kweberiramu kweberiramu okitegera kati nyonje na gira de Kongo na igira ibintu bingi nyo na igengere je bagula gold no mutunda na igengere je bakola je basima diamond era no mutunda rough diamonds era we nali mvude Kongo ne nkoma we Uganda kina obukugu we naina era nange we nageza akokola na yatene nyawe kiteka ku standard ya wagu ne nkola nze mudugabo yasoko kola a diamond cutting factory mu Africa ibirongo sano kutema atema nokutema atema diamond era factory yange ali ku Lugogo bypass awo nenga iyo business ate yajja nemberera nzi munyo nti iyo business ya ba Israeli era tosobola ku penetrating agwe no jiingira omuntu ali ordinary ojja koma kutunda rough stones ne cut stones tosobola zitunda wantu wona era nazisala nembonabona nentambula mu Europe nentambula mu Asia nengenda wanenga wona buwe kuona bakugamba twagala GIA certificate twagala anenge bigwe tokola chi tobirina Uganda tebina Congo tebine wavada ya mani na walala wona so mumbere iyo ne mbanga mfunye mu kunyigirizibwa era etakali yange lyasoka nina yisubira ruzimba mu amakaga wiryagindira wona ina soft sente wa Centenary Bank hanta de chap karibu twafu na credit crunch ninsubude diamond munji diamond nantulira ngate bank yagala sente wo mutwaro mutunda ibintu biganye byo makusaba certificate ono gosa ze bakusaba certificate kurafte ya yagala tunulako abayindi bole sokusala diamond yoyo bachajinga sente nyingi kugayembera ne ntulako itakane ndita niligenda kati yawe nachusiza business nenzira mu real estate nenzira mu kutunda gold nenzira mu farming nenzira mu transport nina lori zitambuza mafuta so nimbange eri business njigadde ya diamond kuba yantulamu naye ate najifunamu kuba diamond bwe ba discoveringa diamond Zimbabwe baite banategera nti bamuyina zingafunye information olwatuke Zimbabwe nayo ola buyozi nga tebanawo kubuuka ngenjogera enaku ze otambuddeko mu mawanga ogenze Europe ogenze Asia ogenze China obaddeko mu East Africa ogenze mu Africa lwaki Uganda tulina okwesunako Uganda tulina okwesunako nti tuine mirembe nchea
nga tugambe mirembe tulaba abakulembeze batugamba teri mirembe embeere eganye abakulembeze babbi ababyogera babbi banoonya kubba abo babbi banoonya kubba banoonya byononese kubanga teri mugwira kankan kubuza ekibuzo kimu omuntu ali eranda ni lwaki akola ng'azimba mu Uganda oba tewali mirembe omuntu ali e Saudi Arabia lwaki buli kasente kafuna akaweereza eno eteri mirembe omuntu ali e Dubai lwaki buli kasente kafuna akaweereza eno eteri mirembe omuntu ali mu America lwaki tagula nyumba mu America ey'emirembe n'agigula wano oba n'atandika business wano awafu awafu ebi abantu bibasaniddwa okwebuuza tuleke genderera ku lugambo gwe webuuze eno wafu Uganda is breeding. Ate where Uganda is breeding, ate jyotaddechi sente zugu yagala zife. Batu udisa. Tuwa mantua waluwe chibulangu mu communication. So bakulembeze, nadara opposition, nze mara ndoza bandivude mwevi ebintu. Bakubiriza abantu okola, bayigirize n'abantu okola. Ate bagayisa abantu emirimu, teri mulimu mubi. Echo choge. Teri mulimu mubi. Nze kuwa buli mulimu gonna nze nga bwendi nsobola okugukola kasita kubanga guvaamu akasente. Nze era omuntu bw'akaaba ennyo obwavu nga muvubuka, I just feel bad. Mpulira oba nzire mu mutima gwe ne mu mutwe gwe nze nzire waliko wino nsoloze gye emitwalo 5-10 njifuna. Nga ngenze wali njifuna. Zisulangako njala, nga nyina emikono gyange n'obwongo n'amaanyi. You can't. Wana Uganda tusobola okulaakulana. Tusobola okukula. Buli omu asobola ate kakati Uganda gwe mbuulira twali mu lockdown wano. Abantu boza lockdown ne gwenda go mwe yakogeramu. Bage ja twabya nokuva mu lockdown abana baba. Aha. Kati yembere iyo emere weri emirembe mingi ne we twaita mu lockdown eriye yali enkambo ennyo. Ouli abantu basigala nga bafuna kamere nga balya banywa bebaka. Kati emirembe gisinga ogwo yagala giriwa. Tusobola kutogera ku kulembeze oba ebyobufuzi. Chairman Gocha, obuweereza obwababaka baffe abapaalamenti, obuweereza bw'obukulembeze baffe, naye tusooke ku pulezidenti w'eggwanga His Excellency Dr. Museveni ne gavumenti egerige zitagyetambudde. Twesiimye. Twesiimye nnyo, Pulezidenti Yoweri Museveni is a visionary leader. Ate twebaze Katonda nti yamutuwa. Kuba Uganda njagala mbalaga enzikiza gye twalaba mu lockdown eyasooka. Kuba eyookubiri teyali nkambwe nnyo naye ne yasookera ddala. Embeera eyo mwe gye mwalaba abavubuka njagalamba kuwa ekifaananyi ky'olutalo lwa 82 to 86 olwo olutalo nga bwe lwali lutambula embeera yali mu ggwanga ekyenjawulo ekiriwo nti ebizimbe byasigala wano biyimiridde mu COVID tebyamenyebwa era abantu baali tebattibwa mu COVID okujjako era abaali bafa COVID naye era embeera yali yeemu exactly entiisa eyaliwo abantu okubeera ng'emitima gyewanise buli lunaku ng'osuubira oba nange COVID anankwata kati ne wali era wasuubira ng'oba naafa kweganga ffenna tuli indoors teri atambula kakati gwoyinza okuddayo n'oyagaliza ensi yo eggwanga lyo obunkenke ng'obwo for 3-5 years yani anaakulonda anti olw'okulonda kuba kuweddewo olw'okulonda kuba kuweddewo tuba tuzze mu ntalo kati laba e Libya balironda ddi ne banalonda Libya tegenda tereera laba Siriya be bajeemalirawo bennyini baagala nkyukakyuka kati enkyukakyuka bagifunye ne gwe tunula enkyukakyuka gye tujjeemu eriwa gezaako naawe okola accountability weeteeke mu kifo ky'omusiriya oli eyali ayagala enkyukakyuka kati agifunye yaaliwa buli wabeerawo okwekalakaasa baalekawo obulamu kati bali fuji tebalina we basula ebintu byabwe byafa yenkyukakyuka gye bafunyemu buli wabeerawo okwekalakaasa kyeya owenyaanya takola owa taxi takola owa boda takola buli kimu kisaanawo otwekalakaasa okumala wiiki namba abantu babatibaanti kakati obuzibu yeye embeera Museveni gy'atayagalidde mu ggwanga kati olaba we baakola luno n'oluguudo laba amaduuka agameruseewo kyokka bainvesita bonna be bavubuka abamu abali ku emabega wa people power
Ochegera. Ne nagenda okweregeri atabaya tumuliro wanu baba. Bwe baba routing ebyoli nebibyo baba bitwala. Gobo genze ku routing abiri ne wane byo babikola ki? Babitwala. So oba olowooza nga wesulise. Lwaki tuyingira bya bufuzi kyeya? Ne tukula bako mu parliament. Nze ate munnaayo ebyobufuzi sibyagala. Lwaki sibyagala? Abafuzi abamu balimba, abakulembeze abamu balimba. Bafugira ku bulimba. Ate nze omutima ogwange bwe nnimba, ne bwe nkubuulira ekigambo nga nnimba, mpulira mu mutwe nga mutima nga kizzeemu kinkubi ate kinziridde. So I feel bad. Saala kuyimirira mu bantu nnimbe. Ndi musajja ayagala abantu, ndi musajja yakuzibwa nga ndi muntu w'abantu, ndi muntu wa kisa, saala kulaba muntu abonaabona. Kale ate bwe nnyingira mu by'obufuzi, ne kennyina nja kukawaayo kagende. Eyemboozi ya Chair Sam Buchanan. Nga tumaliriza nnyina ekibuuzo kye mbuuza buli ssenkulu oba buli muntu gwe mba nfunye akakisa okuwayamu naye. Naawe kkiriza nkikubuuze. If you die now, would you die happy? Yes, I'll die happy man, kubanga ntukirize bigenderwa byange ng'omuntu, kubanga nina abantu benkutteko bangi, iyo testimony weri, nibakulaakulana era bali bulungi. Nina abantu benyambye okujja mu mbeera embi, nina abaana bemperedde, nibasoma nenda banga bafunye zi degree ng'ate sinze mbazaala, nyambye bayambe. Kwegamba mpulira sina banja ku nsi. Kalibeere lya muntu, kalibeere lya Katonda. So I'll die happy man. Okay. Webale nnyo. Kasemberayo ddala. Buli muntu abeera naawe alina kyakuyigako. Buli bantu abatambula naawe balina kye bayigako. Mukulu Sam, Chair Sam Buchanan. Biki ebyo by'ogamba nti nze omuntu wabeera nange tasobola kunvaako nga tayize kino? Well, nze ndaba nti kya buvunaanyizibwa omuntu ow'obuvunaanyizibwa kubanga bw'oba olina knowledge gy'olina gy'extending gy'oli ku bantu oleke gyesigaliza kuba bw'ofa n'ofa nayo bano abantu balina kye bagenda tuukako ne bw'oba oggyeyo knowledge yo n'ogiwa abantu you share oba omubuuliridde kubeera mwana wa mpisa nti empisa zijja mutuusa gy'alaga oba omubuuliridde nti akole guno omulimu gujja muyamba oba ozimbye famire kuba ono bw'atandika okufuna mukyala we behind ajja kufuna abalamu be ekika kyonna nga kiri mabega waani kubona omuntu ng'afuna. So nze ndaba buli omu yandibadde mwe atambuliramu eyo angu ey'okubanga azimba buli lwasobola okuzimba buli omu n'azimba munne ensi n'etambulira mu mukwano mu mirembe mu ssanyu abantu ffenna ne tukikuba. Gw'omanyi okuliraana okuliraana abantu nga bavunga gwe mugagga weka. Obonaabona buli ow'omwana fizi bajjeeyo. Naye ate bw'oba osobola okuvaayo n'omukwata ku n'omugamba gwe kola omudaala gw'ennyaanya, gwe kola ogwa capati, gwe kola ogenda okulaba nga bonna bali bulungi ate gwebatandika ku fiidinga gwe. Nze waliwo we mpita muzeeyi kwatayo ekiwagu ky'amenvu naye nga nateekayo kapito wa 5,000 gyokka. Nina kalya ebiwagu by'amenvu bye sibala. Namuwa emitwalo etaano akuleka business n'atandika okusuubula fruits naye nga tasobola kumpa kiwago ekyo ne nkigaana. So olaba nti in one way or another omutima omulungi gw'olaga omuntu you get it back in one way or another. Akasembera ddala Chair akadde katugobye wano bubaka kibo omuvubuka ali eyo ayagala okubeera CEO ow'enkya ali mu kulwana okulabika nti naye abaako kyagatta ku ggwanga lye naye afuuka Sam Buchanan ow'enkya. Nze obubaka bwe mpa abavubuka bave mu mivuyo gya politics baleke kwerimba nti omuvubuka alina kyamanyi ku bya politics oba tolina ky'omanyi ojja kufiira mu kavuyo ka bwereere. Bino ebyobufuzi muzannyo gw'abantu bakulu. Naye omuvubuka kola, wezimbe, beera mugumiikiriza ate fokasinga ku ky'oyagala okukola. Leka kutaataagalanya maanyi go gateeke mu bintu nga 10 omulundi gumu. Laba ky'okuguseemu kibeereko kizimbe kijja kutuusa gy'olaga. Obadde mulabi mulungi okuviira ddala gye twatandikidde n'okutuusa kaakano nga tumaliriza. Nebaza Chair Sam Buchanan okulabika nti ku bizashedi ye
atutidde akadde n'alabika nti ajja ku budde oba okumakya buno nga amasimu gavugavuga okulabika nti agenda alambula kino agenda alaba kino ateeke wano meeting zijja naye n'asalawo okulabika nti ajja ku STV tusobole okulabika nti tuwaya mukansubirenti nze naawe kina kyefuize mu lugendo olw'okugumiikiriza kubeera mukozi okubeera ng'olina goal oba ng'olina kyewesettingidde tujja batwongera okuba nti tuwayamu naye mu nteekateeka zaffe maaso awo kubanga emboozi tetugimazeeyo mpanvu ate ng'ebyokuyiga bingi bingi bye tutakoonyeeko oboolyawo bye twandisanye okulabika nti tukoonako naye nga olwakaddekiriza mbeere nga nkwerekereza Husna producer yabadde emabega w'enteekateeka zino zonna Don the Don abadde ku kamera Jeff mwalimu control room nawe kenyini olina kyogasse ku sheero ye nze Hasif Ssekiwonga.